إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. tulina wekitiibwa Sheikh Habib Abdallah era nga atusomesa risala eno eyekitiibwa hadhihi da'watuna wa aqidatuna ya omumanyi wekitiibwa Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i al-Hamadani Abu Abdurrahman rahimahullah rahmatan wasi'ah omu kubamanyi abanene ab'omulembe guno. Tugenze ku mas'ala gabiri mwemu agama nubghidu al-ahzaba al-mu'asira al-hizb al-shuyu'i al-mulhid wal-hizb al-ba'thi al-mulhid wal-hizb al-nasiri al-mulhid wal-hizb al-ishtiraki al-mulhid wal-hizb al-rafidi al-mariq. ونرى أن الناس ينقسمون إلى حزبين حزب الرحمن وهم الذين تنطبق عليهم أركان الإسلام وأركان الإيمان غير رادين شيئا من شرع الله، وحزب الشيطان وهم المحاربون لشرع الله. أقام بوجتب الشيخ مقبل بن هادي الوادعي rahimahullah tulina obuchayi ku bibinja ebiriwo olwaleero. Waliwo ebibinja ebiriwo olwaleero ng'ebinja bino byaba mulhiduna kuffar balabi b'eddiini eno ey'ekitiibwa era bagirinako obuchayi bungi. Ebimu byateekebwawo basiramu yaani alladhina yad'una al-islam abeita abaki abeita abasiramu. Ate ebirala byatandikibwawo bakafiri wabula ne babiguza abasiramu mu mawanga ag'abasiramu ne babikkiriza nabo ne babeera nga balinnye butereevu ku wirubalo y'obukafiri obwo. Kakati natandika okumenya ebimu ku bibinja ebyo. Agamba nti al-hizb ash-shuyu'i al-mulhid. Shuyu'i bali basajja barasha bajja ne bafugako wano eggwanga erya Yaman ne bafuga n'ebifo ebirala. Abasajja abo nga tebakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala bashuyu'iyya era baali wano okutuusa ku mwaka gwa 1994. Twaboogerako nga tutandika ekitabo kino nga Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i ne baulama aballa bafulumya fatwa ewagira omukulembeze Ali Abdallah Saleh n'abaali naye n'abasiraamu bonna bakwate ebyokulwanyisa balwanyise abarasha abo babafulumye mu ggwanga lino. Era kaali kaseera kakunafuwa kwa Soviet Union ne olutalo lwa Afghanistan nga lwakaggwa ne babeera nga basobola okubeera nga bafulumya abantu bano ne babalwanyisa na wano mu maserengeta g'eggwanga erya Yaman ne babeera nga babafulumyawo. Eggwanga eryali erya Yemen ey'omu maserengeta ne lyegatta ne Yemen ey'omu mambuka ne lifuuka eggwanga litya ne lifuuka eggwanga limu mu wahda eyali mu 1994. Bino bya jjojjuuzi si wala nnyo. Abdurrahim wali ozaaliddwa? Lam takun shay'an madhkura. Seera ekyo tewali yali alowooza nti okola ki onoobaayo. Kakati eyo hizb shuyu'i baali basajja bashiriku era mu ngeri y'emu mwe muli mwali ba ishtirakiya nabo abakonyeku wano mu maaso bonna baali wansi wa bendera eyo eya Russia
nga basomesa abantu la ilaha wal hayatu madda, tewali Allah, tewali kisinzibwa, tewali mutonzi wa gulumiza, tebakuzeenu ku bya Katonda, teri Katonda wabula obulamu. It's a mere substance, kintu kiri awo, mother nature yatonda, ebintu byekola byokka. Embwa yefuula yokka embwa, ente neyefuula ente, omuntu neyefuula omuntu, na enjuba yeyetambuza yokka. Yani waliwo ekintu bakiyita nature, kyekyekola. Kitegereka? Bakiyita mother nature. La ilaha wal hayatu madda. Kakati abasajja abo basaasanyo daawa yaabwe ono mu Maserengeta, era abantu ne bagoberera embeera efaanaganako bwetyo. Fakanu minal mariqina, ne babeera mu abo abafuluma ku ddiini w'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala. Bakomunisti, naam, bakomunisti. Ishtirakiya era nabo bagondi babeera bakomunisti. Agamatu wal hizbu al ba'thi al mulhid, bano nno baali nnyo mu ggwanga erya Syria n'eggwanga erya Iraq. Era Saddam Hussein kana ba'thiyan, naam, bajjukira abasiraamu nga Saddam Hussein yalina ekibinja ekyalina nga yali deputy, baali bamuyita Tariq Aziz, bamuyitanga Tariq Aziz, bwete bamuyitanga babbalunabba be Uganda, nga bamuyita Tariq Aziz, erinnya lye Tariq Aziz. Kana rajulan nasraniya, yali musajja munasara, teyali musiraamu, yali vice president wani owa Saddam Hussein. Kakati nga bwe batu bwe bali ne Hafiz Assad owa Syria, nga balina ekibinja ekiyitibwa Ba'ath Party, n'olwaliro gye kiri mu ggwanga erya Iraq, era kibadde kyamaanyi nnyo mu ggwanga erya Syria, kubanga kizaalibwa mu ggwanga lya Syria ne kimala ekisaasaana mu ggwanga erya Iraq. Abo nno kuffar, bakafiri, bawulabe beegattako ku kaafuwaza, balina ekirabo kibaga nti amantu bi hizbil ba'thi rabbi, tugamba nti omulezi waffe ye hizbul ba'thi wal uruba ad-din. Kitegeeza balimu jama yitibwa ba qawmiya al arabiyya, al qawmiya al arabiyya, ogulumiza obuwarabu, naam, era balwananga mu linnya lya kulwanirira buwarabu. Era Saddam Hussein n'okutuusa wali bamuyita qadatul arab, naam, omukulembeze w'abaki w'abawarabu, balwananga bye balwana nga balwanirira buwarabu. Oyo ne Jamaa Abdul Nasir n'aballa abaali ku mulembe ogwo abayitibwanga qawmiya, bagita qawmiya arabiyya, bawulama gye bayitirira ennyo okuvumirira nga balaba nti nno kye bayita ekizza abasiraamu eri obuwanguzi, kulwananga abasiraamu so si kulwananga abaki ng'abawarabu. Kuteeka birowoozo kukula kwa busiraamu n'okusituka kw'obusiraamu so si kuteeka birowoozo kukula n'okusituka kw'abaki kw'abawarabu. Ezo naarati jahiliya. Kati bano baali basajja abakafiri abaali batuuka ku ddaala y'okulayira ekirayiro ekyo ila daraja nekituuka ne ku ddaala nti abamanyi abaali beegatta kaafu za Saddam Hussein baatuuka oluvannyuma lw'okufa kwa Saddam Hussein fankasamu, ne babeera nga bafunamu ebinja bimeka bibiri. Amaata musliman au maata kafira, afudde musiraamu oba afudde muki, oba afudde mukafiri. Atugiddwanga musiraamu oba atugiddwanga muki. Ngeyo khilaafu yava kuki, yava kubeera nti ku nkomerero bwe yali agenda okola ki, okutugibwa, yaleeta shahada neemanyika neewulikika neemanyibwa. Kitegereka? Kati amayamu ne babakinga nti wa shahada eyo gyaleese Allahu alam, eyinza okubanga shahada yakola ki, yakudda erigo, ne batawakafa ku kubeera nti balamula nti nno muki, mukafiri. Abamanyi aballa nga Sheikh Ubaid ibn Sulaiman al-Jabiri ne bagamba nti bal mata kafira, yafa muki, mukafiri. Limadha? Nga baga ma kafarnahu liadami nutqihi bishahada, tetwamukafuwaza nti kubanga teyayogeranga la ilaha illa Allah. Kitegereka? Tetwakafuwaza Saddam kubanga teyayogeranga ki, teyogeranga la ilaha illa Allah. Alinga min jumlatil mulhidin bonna bogera kigambo la ilaha illa Allah, ba mulhidin bonna bogera kigambo la ilaha illa Allah. Nolwekyo shahada okugireeta nga teriimu kunaqada eyenzikiriza gye yaliko
esigala eshahada gye yayogeranga bulijjera kwe twamukafuwaziza okujjako ng'efunyi bayani eraga nti eshahada yali ndala eyawukana kweri gye yayogeranga mu mbeera ze zaki eza bulijjo. Wamu ntegeera bulungi okukikusembereza okitegeere bulungi. Naam, osanga Dalawusi nga musamize omwatiikirivu naye nga yakulira tahalili. Musamize mwatiikirivu ayina n'ennyumba gy'ataggula. Naam, ayina ekibuzi kya lubaale kiri awo ku lujja naye nga yakulira tahalili. Kitegereka kakati tuba bamativu nti ekigambo la ilaha illallah muli mufu afudde mu ggombolola. Dalawusi yakola ki? Yakyo sabo okujja omufu kilomita nnambo kumusa wanaziikibwa aba akyogedde emirundi emeka Dalawusi oyo giba mingi ate ayinza okuziika ku musanvu naziika n'omulala omufu omulala ku 10 abagase tahalili mmeka. Kakati tuba twamukafuwaza lwakuba nti ayogera kigambo la ilaha illallah. Argument ya Sheikh Obed al-Jabiri tegerekise. Tetwamukafuwaza butoge twali tukimanyi nti akyogera emirundi mingi n'otusinga. Dhikiri agirina nnyo okutusinga. Naam, naye dhikiri nga teriimu mwoyo ayina ddoboozi lyereere si la ilaha illallah. Kakati bwe tumanya nti amasabo ge wiigali agalesewo talina kyagakoonyeeko ennyumba ye ruumi esigadde asigadde afunye ne chansi ey'okugendako mu ddwaliro n'abeerayo emyezi n'emyezi ne bamugjayo ne bamutwala. Ekigambo la ilaha illallah bulijjo tumanya akyogera era akyogeredde mu ddwaliro ne ayogedde kikukwatagana ne ruumu eri gyatagana. Ayogedde ki ku position y'okubeera nti abadde akulya abasawo abaganda mu ggombolola eyo mungoberera. Ayogedde ki ku masaba agali ewaka n'ebuzo ebiri byonna structure zonna azireseewo bulungi. Eno shahada gye tumulabyayo gyayogeredde mu ddwaliro y'emu eri bulijjo kwe twamukafuza kwabadde atwalira abafu. Kitegerekese ye argument eyo. Kyenjagaddemu nti nno Hizbul Ba'ath kibinja ky'abakafiiri bawulama kye bakola ki kibali ne batuuka n'okukhtalafa ku musajja. Naam, eyanataka shahada kusaawa ekola etya esembayo abafi tumutwali yayingidde mu Busiraamu oba nedda kikulaga istimata okuluma ejjiko kwe baaliko mukafuwaza abantu abo olw'okubeera nti baali ku Busiraamu qat era nga balebe eddiini eno ab'olulango kubanga Hizbul Ba'ath ekyo ekibinja. Naam, ekyo Ba'athiya babanga bo kitwaliramu abasiraamu n'abatali basiraamu nga bwe gambye vice president wa Saddam Hussein Tariq Aziz yali musajja Nasrani naye nga ali mu kibinja ekyo ng'eddiini yaabwe buki Buwarabu Qawmiya Arabiya eddiini yaabwe Buwarabu. Kikyega kiyingiramu kitegeeza bano abalwanira Buganda abalwanira abanubbi abalwanira kugamba bonna bayingiramu. Kasita abeeranga atuuse ku ddaala ly'okulaba nga obusiraamu buteekebwa wabbali kino kikulembezebwe baba bali ku milla y'emu naye singa oli abeeranga mabadi ez'obusiraamu ne ebikolo by'obusiraamu tabirwanyisizza atambula bulungi nabyo naye ng'alina omwoyo gwa jahiliya ogwo fe abaganda buli ssaawa abaganda kikulu nnyo mu bulamu bwe. Bw'olaba omuntu nga ebintu bwe bityo nga bikulu nnyo mu bulamu bwe ng'omanya nti eddiini enkendeevu nnyo alina akakwate ku jahiliya. Naam, alina akakwate ku mbeera z'abantu ba jahiliya. Omusiraamu ng'akimanyi nti waliwo muganda we omusoga amanyi waliwo muganda we omnyankole amanyi waliwo muganda we omugisu waliwo amanyi muganda we omulugwala waliwo muganda we omuchina omuki tayitiriza nnyo kulaga kintu kimwawula kitalina mugaso kwa akhira. Nti nze fe abaganda fe abaganda era fe abaganda tulabye fe abaganda tubunyabugizibwa fe abaganda tuboolebwa fe abaganda tukirigana buli saa yogera kimu baganda. Naam, oba fe abasoga oba fe abaki ebyo bintu bya jahiliya. Naam, nabbi yakola atya mu hajjatul wada yaganda kullu amrin min umuri aljahiliya tahta qadamayya mawdu'. Ekintu kyonna mu bintu bya jahiliya nkirinyeeko nkityobodde nkikakkanyiza nkinyoomodde tekikyalina makulu tekikyalina kitiibwa. Kullu amrin min umuri aljahiliya tahta qadamay mawdu' nkitadde wansi waki wansi w'ebigere byange ekyo kinaya an ihtiqar wal izala akirinyeeko akisisitizaako ebiki ebigere tekikyalina maki tekikyalina makulu wadde omugaso. Kakati nagenda maaso nayogera ku wal hizb an-nasir al-mulhid nsubirene yaya Jamal Abdul Nasir. Naam,
Jamal Abdel Nasser al-Masri naye yali mugundi eyo yali ko ugundi ngefanange ya Saddam Hussein. Tayib tujja kukitunulira ekyo inshallah bwa musomo gwa guddako tulabe Hizb an-Nasir yeriwa inshallah taala. Wal Hizb al-Ishtiraki al-Mulhid etujogeddeko yali wamu ne bashiyu'i yabo. Wal Hizb ar-Rafidi al-Mariq ne ekibinja kyaba Rafida abashiya kibera muba 12 Jaafariya abo abalina enkola yokafu za sahaba bombaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam abo abalina enkola yokuvuma Abu Bakari ne Umar abalina enkola yokulana ba mama bakkiriza Hafsa ne Aisha abo abalina gulu muba ahl albayt abo mulaba abali e Uganda abayitibwa abashiya abo naba Rafida 12 Jaafariya Imamiyya sibasilamu barrafida sibasilamu barrafida sibachi sibasilamu eyo university elyawo ekyengera yabakafiri elyawo bayita okumugwanya ekyengerawo eyo university etibwa al-Mustafa University nam yabakafiri si yabasilamu. Omusilamu kiri haramu okutwalayo omuki okutwalayo omwana we. Omusilamu kiri haramu okusomesayo ne bwobeera osomesayo chemistry. Lwaki nga tetugana kugenda kusomesa makerere nam olwensonga bano oyambako okubuzaabuza abasiraamu okubalowozesa nti no baganda baffe baki basiraamu. Agenda maaso agamba owekitiibwa Sheikh nti nunkiru ala alladhina yuqassimuna ad-dina ila qushurin wa lubab wa na'lam anna hadhihi da'wa haddama. Tujja kutandikirawo Sheikh gundi yaffe eddako biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam waliwo abalina ebibuuzo ku ebyo tusomyeko mu musomo guno. Mbuzemu okunyonyoka hizbu shaitan ne hizbu goberera amateeka ga Allah mbujjuvu. Ntegeere nti bwe busalafu njagala kukimanya. Naam tugambe hizbu rahman oba hizbullah kyekibinja kya Allah nga beebo abateeka amateeka ga busiraamu n'obukkiriza muki munkola nga tebalina tteeka neri mateeka g'obusiraamu lyebakola ki lyebagoba. Si hizbullah nemanyiddwa ya shaitaniya olwo hizbullah emanyiddwa kibinja ky'abamujirimiina abashiya neba abonoonyi beetuma ba hizbullah abe Lebanon aba Lebanon abakulemberwa al-Haliku naam eyazikirira Hasani Nasrullah naam wa huwa nasru shaitan. Mukitegedde ekyo hizbullah siye gitwogera kutwogera ku hizbullah abateeka amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala muki nkola. Adabali bata hizbu shaitan. Hizbu shaitan mwingira mu hizbullah gitwogeddeko yali kulembera Hasani Nasrullah amubuze ate mwingira mu ne ahzab ze tulabyo lubereberye ishtirakiya rafidiyya hizb al-ba'th hizb an-nasiri ebyo nabyonna biyingira mu ki mwingira mu ne demokratiya nabali mu ahzab demokratiya nokade Sheikh tajirese wano nazo ahzab ziri dedile ezikiriza abaki abantu kuba n'aba demokrasi nabo balina omubala gabwe gugamba gutya al-hukmu lish-sha'b abantu bakola ki bebekolera amateeka gaabwe bannanga ahzabu ezo nazo nawe tusomesaako sina amateeka dokubera muzukufu obutagenderera nambeera natuuka kulowooza ti yalina akyasobola okutuusa ekitalyani abataliyani Allah subhanahu wa ta'ala. Kale Sheikh ayogedde kuzo zyali wano ne mwingira mu demokratiya ezo na ahzab ezitwala omuntu mu kuzikirira. Naam kuno lwekyo hizbu ziri bbiri hizbu rahman zeziri ekibinja kya Allah ekirimu abakkiriza abatya Allah oteeka amateeka ga Allah mukola. Tujja kutandikirawo Sheikh mu gundi yaffe eddako biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam